Omusuubuzi w'amatooke afudde alajanira abadduukirize abasoose okutuuka mu kifo kino. Bamusaasire baleme kutwala ssente z'abadde nazo. Saidi Ntambi ow'emyaka 43 oweggala mu Towni Council y'Empigi obwedda yeegayirira abadduukirize bamutaase bamusike mu bipampagomola by'emmotoka kyokka ne basalawo okubba ssente z'abadde nazo. Yabadde n'obukadde 3 mu nsawo ng'agenda mu kibanda ky'emmotoka ekimu e Nakawa okusasula ku bbanja ly'emmotoka ye gye yeewola okukola emirimu ng'abadde agitundirako matooke. Abamu ku badduukirize abasoose okutuuka mu kifo kino ekimanyiddwa nga ew'amatovu mu Nakirebe ku luguudo oluva e Kampala okudda e Masaka bagamba nti abavubuka abeefudde abadduukirize bavudde ku by'okuyamba abantu ne basokola ssente ezibadde zivulubanye omusaayi mu nsawo ya Ntambi era afudde abalajanira. Yafudde ne muliraanwa we Ronald Bakulu Mpaji eyabadde avuga takisi mwe babadde. Akabenje kano kabaddewo mu ssaawa 6 ez'okumakya ku Mande takisi ey'ekika kya drone eyabadde eva e Kampala ng'edda e Masaka bwe yatomedde takisi namba UAT eyabadde eva e Mpigi ng'edda mu Kampala. Akabenje katwaliddemu n'ababadde ku boda boda namba UEG nga badda mu bitundu by'e Katende era kigambibwa nti bano be bavuddeko akabenje. Omuwendo gw'abafudde gwe bwazibidde eggulo nga gulinnye oluvannyuma lw'omuntu omulala okufiira mu ddwaliro. Ku bantu 5 ababadde mu takisi, bana abafudde ne kusimattukako omu Vincent Mayego. Abafudde ye Ntambi Mpaji, Constant Kigozi n'omulala atannategeerekeka mannya. Abasatu ababadde ku boda boda okwabadde Ruth Nanteza, James Absolome Kagugube eyabadde abavuga nabo bafudde, ate ababiri ababadde mu drone basimatuse wabula omu John Katongole bamutemyeko omukono. Mide Nasimbwa namwandu wa Mpaji yagambye nti ba amulekedde abaana 8 sako famire ye gy'abadde alabirira nga kati tamanyi wa kutandikira. Mpaji yaziikiddwa eggulo bamuleja mu ggombolola ye Muduuma mu Mpigi, ate Ntambi n'aziikibwa e Bugogobago mu ggombolola ye Nyando mu Butambala. Kulikeyo nnyo abasasi baffe Lydia ne Becky. Ebyo nga bikyali awo, nannyini bbala za Happy Boys aziikiddwa ng'aba famire basobeddwa. Era aziikiddwa wakati mu kusoberwa ku kyamuse okuva mu b'enganda n'emikwano. George Waiswa ow'emyaka 45 ye nannyini bbala za Happy Boys ssaako ne kampuni y'obukuumi ey'obwannannyini eya Top Security. Abamu ku mikwano gya Waiswa mu kuziika baategeezezza nga bwe baali naye ku Sande nga batema empenda ku ngeri gye bayinza okukwasisa ebiragiro eby'okusaasaana kwa korona basobole okugula ebbala nga mulamu teke. Mu kuziika ku Lwokubiri okwabadde e Nakalama mu disitulikiti y'Eiganga, tewabaddewo bbaluwa ya musawo ekakasa kya musse kyokka bateeberezwa nti yandibadde yafudde puleesa. Omubaka wa Kigula South Andrew Kizza Kaluuya era nga muganda wa Waiswa yategeezezza abakungu ababadde n'obulwadde obw'omutima era bwandibadde nga bwe bwamuse. Kaluuya yagambye nti omutima guyinza okuba nga gwalemereddwa bw'atyo n'afa, kyokka n'ategeeza nga bwe batutte sampo mu ddwaliro enkulu e Mulago okwongera okwekebejja balabe ekiyinza okuba nga kyavuddeko enfa ye. Kyokka kigambibwa nti Waiswa abadde alina omuntu gw'abadde abanja obukadde 25 yazimuwala mu 2019 era ku Sande yatute abasirikale okuva Entebbe ne boolekera ejjinja.
kigambibwa nti wakati mu kukwata gwe yabadde abanja wayiswa yaseredde nagwa era ye yasituseewo kyo era teyasituseewo kyokka abamu ku baabaddewo baalowoozezza nti waliwo eyamukubye nagwa wansi we yafiiridde. Wayiswa abadde addukanya ebbala ze okuli eyennamasuba esangibwa ebusega ssaako ne kampuni ey'obukuumi eya Top Security ng'akozesa abantu abasukka mu 5 mu bizinensi eno. Akulira ekibiina ekigatta bannannyini bbala mu Kampala, Kesi yagambye nti nga baddukanya ebbala wayiswa okufa kibakoze bubi kubanga ababadde bateeseza wamu okulaba engeri ebbala gye zinaggulwawo. Abantu bangi beetabye mu kuziika kuno okwabadde bannannyini bbaala mu Kampala, ab'ebyokwerinda, bannannyini kampuni z'omwenge, bannabyabufuzi ne basereebu. Wayiswa alese bannamwandu n'abaana 7 nga wafiiridde ng'azimba kalina mu kyalo. Era bw'atyo Katikkiro bw'akubiriza abavubuka bave mu bibuga badde mu byalo. Katikkiro wa Buganda Oweekitiibwa Charles Peter Mayiga akubiriza abavubuka okuva mu kulowooleza mu kubeera mu bibuga ng'ate teri mirimu wabula badde mu byalo kuba yo tebasobola kubulwayo kyakukola. Bino yabyogeredde ku kyalo Mbirizi mu muluka gw'ekigatta mu ggombola ye Ssaabawambi mu Bukoto, Masaka mu Buddu, mu maka g'omuvubuka Fred Ssentongo w'emyaka 37. Wano we yatandikidde okulambula abalimi b'emmwanyi mu bitundu namutendereza okubeera ekyokulabirako. Ssentongo yava mu kibuga ng'embeera egaanye n'atandika obulimi n'obulunzi. Azimbye enju yiyo ajja kugiteekamu buli kimu olwo abeere nga talina kyeyeetaaga mu kibuga. Mu myaka gye abaana mwe basomera mu masomero amalungi, Mayiga bwe yayogedde. Katikkiro bwe yavudde eno n'agenda mu maka ga Ssaalongo John Kigozi ekyajjubira ng'asaba abasomye abali ku mirimu gya ofiisi okubeerako n'emirimu emirala nga okulima, okulunda bye bakola. Minisita omubezi ow'ebyobulimi Hajji Amis Kakomo yategeezezza ng'abalimi bano bwe balondeddwa olw'okuggyayo emiramwa eginaayigiriza abantu ba Buganda okwerwanako era ng'agamba nti sizoni y'okusimba emmwanyi etongozebwa olwaleero ekyokulabirako. Kigozi alina yiika 43 ez'emmwanyi yategeezezza nga bw'ayagala okukola ekyuma ky'emmwanyi n'okwongera amaanyi mu bwegassi. Katikkiro Mayiga yayise ne baminisita abawera okuli Hajji Ahmed Rasa, omumyuka wa Sipiika wa Buganda, Hajji Amis Kakomo, omubezi w'ebyobulimi, Hajjati Mariam Mayanja, Noah Kiyimba nga bayaniriziddwa omwami w'essaza ly'e Buddu Pookino Jude Muleke, n'abamyuka be okuli omwami Abdallah Katalo ne Piato n'abaami mu ggombolola eno. Kulikeyo nnyo abasasi baffe.